Filisuti na kati awuliriza uwulira bino iranga abafilisuti abawerako bongeddo okufa mu kitundu kye bayita Gaza mu kitundu kye bayita Gaza mu nsi eno gye bayita Palestine. Wabula ekibiina ky'amawanga amagatte ekyekengedde ekigamba nti ekiyita abantu ekigenda maaso Gaza kiyinza okuvaako obuzibu obw'amaanyi era nga kigenda kwolekera enjala n'amuwadde akatebe kubanga emmere tekyatuuka bulungi mu bantu ono abafirisuuti olw'engeri y'obukakkulizo obuteekebwako wakati mu kutambuza obuyambi okwongera okubatuusa mu butundu munnaffe obutali bumu era ekitongole ekyabansi yonna kye bayita International Red Crescent kyokola ekisoboka kyonna awuliriza okwongera okula nga kiyambako naddala abaana bato enjala betandise okutondola nga bafa olw'enjala ey'amaanyi eri mu kitundu kyennyini era nti emmere bannansi gye babadde bakozesa emmere ekeeyedde ddala era nti n'obuyambi obusindikibwa mu kitundu ekyo tebunaba kutuuka bulungi mu bantu ba bulijjo era nti ebitundu ebimu emmotoka z'amagye ga Isirayiri ziziba enguudo nga mpa obuyambi bwonna we bugenda kutuuka awuliriza okwongera okuleeta obuyambi mu kitundu ekyo kyennyini embeera eneyongedde okwetawo okutuuka amaanyi ndiosango omuwendo gw'abantu abafa ng'oggyeko bebasuulako bbooma bafiira mu mayumba gaabwe ssaako n'abafiira mu mmotoka nga babadde batambula omuwendo gw'abantu abafa enjala nagwo gwandyeyongera okulinnya e Gaza olw'embeera y'enjala etali nnungi munnaffe eri mu kitundu ekyo munnaffe olunaku olwaleero wabula wadde bwebityo yo gavumenti eggwanga lya Amerika ekakasiza n'egamba nti bagenda kukola ekyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga obuyambi bw'emmere eddagala ssaako n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nga byeyongera mu kitundu kino eky'e Gaza olw'ennembeera esobole okuyambako ku bantu bano abali mu mbeera etali nnungi mu kitundu ekyo awuliriza mu ggwanga ero Isirayiri ekyagenda amaaso okwongera okulanagana n'abapalestine okusinga be bayita aba Hamasi mu lwananda lw'e Gaza ne ku makya gano ag'olunaku olwaleero minisita wa gavumenti eggwanga lya Isirayiri avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda agambye nti wadde basanga okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kulanagana okw'okuttaka naye bo bakyagenda maaso okwongera okulaba nga balwana okwongera okutereeza ekitundu kyennyini era kati wawula bino nga emmundu ey'okuttaka erimu kozesa ebbukira amaserengeta g'ekitundu kye bayita Sento Gaza ewali okulanagana okw'amaanyi wonna era okwosera ku mwogezi w'amagye ga Isirayiri bamuyita Jeno Daniel Hagari agamba nti okulanagana kuno okuli mu katundu ke bayita Kani ey'onusu ne mu gutundu ge bayita Magazi ewali okulanagana okw'amaanyi obukeeredde ku makya g'olunaku olwaleero era nti ekibinja ky'amagye ga Isirayiri ekiyitibwa Golan Brigade kyekiri mu kulanagana n'aba Hamasi awuliriza mu gutundu ogwo gwennyini Isirayiri egamba nti ezudde ebikutukutu nga biwerako mu kitundu kye Kani y'onusu n'ekitundu kye bayita Magazi era nti kino kye bagezaako okwongera okulaba nga ddala bongera okubisaanyizaawo ddala n'okwongera okubakuba olunaku lw'eggulo abajaasi ba Isirayiri basanze obuzibu bannaabwe mu abawera 12 baafiiridde mu kulwanagana kuno era nekiwaliriza n'okuyita enkambi endala eyitibwa Yifta Brigade okweyongera awuliriza ne bongera ku nnumba ez'amaanyi mu kitundu kyennyini omwogezi w'amagye ga Isirayiri agamba nti aba Hamas 30 baalibanga be baatirimbulidde wakati mu kitundu kino kyennyini ekya Kani Yunus awuliriza wonna n'ennyonyi za Isirayiri zaaleeteddwa olunaku lw'eggulo okwongera okulaba nga ziyambako ku magye ag'okutaka gagudde mu ambushi 17 abajaasi baafiiridde omu abadde n'okulanagana okw'okuttaka kennyini era nga kigamba mu kiro ekikeesezo olunaku olwaliro bongedde enkambi gye bayita Givati Brigade awuliriza okwongera okulabira ddala nga batuuka mu kitundu ekyennyini era nga Kani Yunusu kumpi omwezi mulamba Isirayiri etoba n'abannaffe aba Hamas mu gutundu gwe gumu gwego awuliriza wonna mu kulaba nga bongera okubanafuyiza ddala ekintu ekikyaganya okusobola okuweererawo ddala n'okutuuka leero era ne ku makya g'olunaku olwo kiwuliddwa nti waliwo okulanagana n'ebikompola ebikosikibwa ttanka mu kitundu kyekimu kyekyo okwongera okulaba nga ddala bisobola okugumbula aba Hamasi ne bakyagaanye mu kitundu ekyo ennwana gye balwana yakiyeekera nakwekeka ku bizimbe ssaako ne mu bifunfugwamu okwo nno kw'oteeka awuliriza n'okwekweka mu bikutukutu oba mu mifulejjefulejje ne kiyambako okubayambako wakati mu kulwana okwannamaddala obulungi n'embeera nga bwegenda maaso okwongera okutambula awuliriza mu gutundu gwennyini
wadde webito awuliriza n'abahutho okuva munda mu ggwanga lye bayita Yemeni nabo bakyagenda maaso okwongera okukasuka munnaffe ebikombola n'okusindika drone okwongera okukola obulubaganyi ku mmeeri ez'enjawulo munnaffe ze bazitambula. Isirayiri awuliriza ng'eyambako gavumenti ggwanga lya Amerika ssaako n'amawanga amalala ng'agezaako okukola ekisoboka kyonna okulemesa abahuthi awasinzira mu ggwanga lya Yemeni okusobola okulabira ddala awuliriza nga bongera okulumba emmeeri eziyita ku mazzi ga Red Sea okusobola okutambuza munnaffe ebyamaguzi. Emmeeri eziyita ku Red Sea zikola ebitundu 10% ku byenfuna by'ensi era nti kino bagezaako okukola ekisoboka kyonna okukiziyiza okulaba nga tekigenda mu maaso kweyongera olw'ebyo ebiyinza okudirira ddala. Olunaku lw'eggulo bwato gavumenti ggwanga lya Amerika okusinako Central Command munda mu ggwanga lye bayita Katari egamba nti yasobodde okusanyawo omuzinga ebiri egyabadde gisindikiddwa okwolekera Isirayiri n'egibakira mu bbanga gyonna n'egisaanyizaawo ddala awuliriza mu ngeri gye gyabadde gigenda nga munnaffe gitambulamu era nti wadde bw'ebito awuliriza bwe bikyagenda maaso okwongera okutambula ku buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde n'ennyonyi za Isirayiri e Gaza zikyagenda maaso okusuula bbomu ku bannansi b'ekitundu ekyo abafirisuuti mu gutundu gwennyini wabula omuduumizi era akulira ekitongole kya poliisi ekikasi munda mu ggwanga lya Isirayiri agambye nti waliwo olukwe lwe baguddemu waliwo olukawuliriza Isirayiri weguddemu nti waliwo obulumbaganyi obadde bugenda okukolebwa mu kibuga Yerusaalemu Isirayiri n'ebugwamu n'ebulabuukirira egamba nti aba Islamic State babadde bagenda okukikola n'ekirabuukirira mangu nnyo n'ebaako kyekola olukwe ne lugwa butaka olukwe awuliriza ne lugwa butaka olukwe awuliriza ne lugwa butaka sonola ensonga eyo bw'ebito munnaffe bikyagenda maaso okwongera okutambula ye minisita ono w'ensonga ezebulwa gavumenti ggwanga lya Amerika olunaku lw'eggulo yasinkanyemu omukulembeze wa Palestine gwe bayita Mahmud Abbas mu kibuga kye bayita Lamala e Palestine n'abaako ensonga munnaffe zeyogeddeko wabula minisita ono yasanze obuzibu mu kibuga Lamala bannansi b'ensi eno gye bayita Palestine be beeyiye ku nguudo ne beekalakaasa nga bakutte n'ebipande biriko nti Brinken lekera Brinken gamba Netanyahu alekerawo okututa oba Blinken twagala bwenkanya Blinken twagala nsi yaffe Blinken twagala olutalo lukomekerezebwe obwedda bwe bigambo ebiriko awuliriza ku bibaana n'ebikaadi obwedda abanaasi bye bakutte omukulu ng'ayitawo ddala era nga kigamba nti byagendako ne mu ggwanga lya Turkey yasanga obuzibu bw'amaanyi n'emmotoka ye ne batuuka n'okugiwerekereza amagi ekiraga nti ensi si nsanyufu n'ebyo ebitambula Gaza mu Palestine bannansi nga bali mu kufa ebitagambikirako ddala ate nga ensi bannaffe abafirisuuti mbonga bannaffe abafirisuuti nga bafa wabula nga Abaisirayiri bonga basirise busirisi wowulira bino munnaffe awuliriza enteekateeka zigenda maaso ez'okwongera okulaba nga ddala awuliriza ensi gye bayita South Africa erondoola buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula jjukira gye buvuddeko katono awuliriza yasindika n'esindika newe wabira ensi gye bayita Isirayiri eri mu kkooti gye bayita International Court of Justice ebigenda maaso munda mu ggwanga munnaffe erya Palestine era amawulire agongedde okuvayo kkooti eno omulundi ogusookedde ddala etudde wakati mu kwongera okwetegereza ebiwandiiko byonna n'empaaba ya gavumenti ggwanga lya South Africa okuwabira gavumenti ggwanga lye bayita Isirayiri awuliriza wakati mu luto olukyagenda maaso munnaffe munda mu ggwanga ero era ng'olunaku lw'eggulo era awuliriza ku makya g'olunaku olwaleero essaawa 3 ez'okumakya ga leero kkooti eno bw'etandise mu butongole ogenda maaso okwongera okuwuliriza byonna ebiri mu mpaaba eno obanga ddala birimu ensanga ddala Isirayiri eyina ekiyita abantu kyekola mu lwananda lw'e Gaza wakati mu lutalo olukyatambula era oluyo olunaku olwaleero era nti wadde ensi ez'enjawulo omuli gavumenti ggwanga lya Amerika ne gavumenti ggwanga lye bayita Bungereza zasambaze ne zigamba nti okusinziira mu kulondola kwonna mbawukalaga nti Isirayiri eyina ekiyita abantu kyekola e Gaza mu lutalo munnaffe olukyagenda maaso munnaffe olunaku olwaleero era nti wakati byonna baagala
dala koti esoka ezuro banga dala waluwe chita bantwe Gaza mugwanga la Palestine na bulichimucho na ngabwe chiri nengeri yechigenda maso kundo kutambula wona ilange ebibuzo ebigendo kuma kutunuli wakati mkutunuli la vino vyo na mulimu na dala vyo na ebigenze maso kundo kutambula na bulichimucho na ngabwe chino kundo kubeira no kundo kutambula mbulichimucho na ngabwe chimiri dem ilensi ze Eyongedde ezuwagira agamete kwanga la South Africa wakati muteka teka zinoze njini muna feziri woru na kurwariro ilamosi omule kwanga la Pakistan mulimu ne kwanga iliana mbibia kulukalo Afrika awuliriza kwanga ilia Malaysia na uliri mabega wansonga zinozona okono kuoteka ne kwanga ilibaita take muna fauliriza lili wakati wansonga zinozona nezisi indikidwa South Africa mukoti yeyo ilanga mkwanga la South Africa baru ondola ulichimucho nanga bwechino genda awuliriza nga achongero kutambula awuliriza uona mubitu mubifebe nja uro nengeri njebino kuongero kutambula nogoverida nga batu nulide uwa esa gwanga lia Palestine jirivude no kutukoru na kuradirom wabula mangu dala emisango jino rejatu alidwa mkoti ya nijabaita international court of justice mwato mkule mbeze gwanga alibaita Palestine mkule mbe prime minister government gwanga alibaita Israeli mkulu gubaita Benjamin Netanyahu na achusa mnu nteka tekazi aliakoze iraji ya sinzi Netanyahu na agamba tewali nteka tekazi la gandhi Israeli egenda kubuda mchitundu che Gaza ebanga lio na irabu watu Netanyahu na agamba tewali nteka kateka ndala zona ezigende damu okwongero kugoba abafilisuti kutakali abwe emochituni chabaita Gaza izaide okusobola okuchedisa nga mauli agambe gabadde galambika nogenda maso kongero kunyonyola anti South Africa muzimu kunsonga zia watu watekedde okuba wechikolebwe kya namadala mulimu enteekateeka ndi izaide nga ekulemberwa Netanyahu baina pulani eyokwagala okusengula abantu bano baba joko babatwale ku lukalo Africa omuli eggwanga erya Misiri n'ensendala omuli egwanga la Democratic Republic of Congo n'ensi gye bayita Namibia era ku lukalo Africa wakati mbyonna ebigambo bya Netanyahu ono bidiridde okukyala awuliriza kwa minisita wa gavumenti eggwanga la Amerika avunaanyizibwa ku nsonga ezebulugo bayita Blinken mu nsi eyo n'amusaba ekyo akiggyemu mu wakati mu byalowooza era kennyini avayo okukirambika obulungi n'ogenda maaso okwongera okukinyonnyola embeera eno eriwo olunaku olwo munafu awuliriza Eyongedde okulaga nti Isirayiri buli lukya eyongera erinnya lyawo okunaabuuka mu nsi ez'enjawulo olw'olutalo awuliriza olukyatambula mu kitundu kiri ekiyitibwa Gaza mu Palestine niyo kennyini munafe okutwaliza mu gutundu ogwo mu mbeera awuliriza munafe nga bwetambula South Africa atwala omusango guno awuliriza mu ICJ era olwaliro mu butongole batandise okwetegereza empaba n'okunulira kwonna balabe emukulimu eggumba oba temulimu aggumba n'akamu olwo nno balabe ki ekigenda okuddako mu bitundu ebyo awuliriza munafe mu kitundu kyennyini